n'okitunulira ekyenzi mutukuvu kati oli muluka ba mu baluka toyonoona abasajja bakatonda toyonoona batukuvu n'omutunulira va mu Matayo toyonoona musajja atu Matayo yali mutuukirivu genda osomeri banno Nebukaduneza Bapiraato be banno va mu bitabo ebitukuvu kisitaani ekyebyoya ekitambula nga kiteevuunya ekyenze kishijjudde leka nsome ekigambo kya Katonda neewombeese omutima gwange gwonna ngutadde wano ku Mukama wange omutima gwewombeese naye omubiri mukyankala mwera ogenda kuvaawo oddemu oyende nze kimu kyenkakasa nti n'ogwo omuti ekikutuuzizaawo kukwana muti guno kati olwokubanga wansi munene waggulu mu mutono gukulabikira ng'omukazi omuyima naye atali abaluumi va mu baluumi abatukuvu ba Katonda onoonya okuboonoona gasiya kisitaani ky'ebyoya kino kiteevuunya kiriko n'amajimbi oba naye Katonda naye alabye ne bannange tugenda kukola tutya abasirusiru nga bano abavumaganya kale naffe bwe tulina olufulu abajulukisitaani nekikwata ekitabo kirihole faya eri abantu bonna eri abantu bonna nawe oli muntu gwe aba n'abatukuvu abatukuvu naye nye wali ekwatiikako naye nga mutunulira nnyo oli mwezi oyenda ne ku bisubi n'ebisubi ebyo by'otuddeko kyemanyi obyendako ekikolo Abebulaniya tochikola ojja kwonoona Abebulaniya baleke beera awo wali Piraato Yeremiya muleke Yeremiya ali musajja wa Katonda nakamwandeka naawe ne sitaani gwe wavaawa sitaani w'ebyoya yeggwe oba kale ndi mwezire kambere mu Bayibuli nja kukyuka Mukama takyusa bantu waliyo ekikyuka n'ekitakyuka tosobola kukyuka nze ekyenkusa ebibi byange byonna nabitegeera Yesu yabikobera ku musalaba nvaako ebibi tebyalimu era bibakubamu teyandifudde musajja wattu yandibeddewo naye mwantama n'obwenzi bwo ebibi byo bibakubanga ku ebiri ku Yesu ebyamukomeza ku musalaba oba oli awo no kati osaba ki waliwo n'essaala kankubulire nga ziwunye evvumbe evvundu mu maaso ga Katonda nze kankubulire kati osaba ki Mukama kiki kyosaba Mukama gwe tewali saala gy'ogenda kusaba Katonda akuwulire ekyo nkikubuulira sabanga mpulira kyosaba Mukama sabanga mpulira lwaki osaba Mukama saba nnyo nga mpulira ngasamya maayo nsaba gwe kikyosaba Mukama gwe Katonda kikyosaba Mukama Katonda nemesa saala naawe saba nnyo nga nange mpulira ndi mukazi wo gwe Katonda kiki kyokukusa lwaki osaba Mukama ndeka naawe nanti saba nnyo nze nga bwe mba nsaba wano nsaba Mukama olwo olwosaba nga tompulira kiki kyosaba Mukama kitaffe ali mu ggulu ani kitaawo ali mu ggulu si kitaawo sitaani ye kitaawo wamma Mukama ono tomuwulya ebibi bingi bitwakadde biriyanga ebbendera biringa olugoye olumyufu obwamalaya eno gyo amalaya nsajja bwamalaya bwe bumujjudde bwe bumuleese mu maaso ganoonya kuddugaza mmeeza totawaana kuyita kitaffe kitaawo mulala n'oli mulala saba nnyo nga mpulira naye onnemeddemu kiki kyosaba ayi Mukama Katonda taata omulungi nkoze ebikolobero mu maaso go naye onsaasire obulamu bwange si bulungi ayi Yesu yakwata kisitaani nakiyuyayuya nakinyenyenyenye nakisamba nagweri